Fena chali kusalamu TV Ultimbe. Olwe mirembe kumi zikongo seku. Sawe biri. Ensonga munsonga yonakolo alero. Mkwano gwange yonakolo abalaza. Olwa lero tuliku dembe lyabaana. Dembe lyabaana lilinnyiriddwa kibuuzo. Kubanga waliwo abatulaga nti lyalinnyiriddwa. Bizze bibaawo byonna ebituuka ku bulamu bw'abaana ebyekisaddaaka n'ebirala. Kubuzibwawo, kutemulwa, kutulugunyizibwa maka n'ebirala byonna bwe tubizinga ne tubiteeka wali mu kasuwa akamu, waliwo ensonga eyaze. Ennaku z'omwezi zigenda kubeera lumu, omwezi ogwokusatu. Masomero gagenda kuzzaayo abaana okusoma abali mu kibiina eky'omukaaga, eyo ye primary. Yokka kye kibiina kye bajjemu. Secondary ne bajjamu siniya ey'okusatu n'ey'okutaano. Ebiina bibiri abagenda okusooka okulaba nga baggulwawo baddayo. Nono enteekateeka yagenze okujja ng'abazadde n'abamu ku bannaddiini bali mu biwoobe eby'abaana okubanga boononeka. Tebakaabira nnyo baana bano bakuzeemu 15, 16, 17 naye baakaabidde nnyo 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 abaana okuva ku myaka 10. Kubanga omwana wa P5 atagenda kuddayo ku ssomero bw'aba yakeera okusoma kitegeeza aba myaka 10. Nno yakeera ne bunnassale n'abuyitamu. Bw'aba yalwalwawoko yali mukolwa Joshua akwata mpola mpola mukwano gwange oyo abeera myaka 12 agenda okukola Piero E ng'ali mu 13 wakati wa 13 14 akati n'omyaka 12 ku 10 wakati awo muleke ewaka oseeko bana abato obulonda scrap myaka 7-8 awo ebiwoobe we byasinze okutunula era bannaddiini bonna sabiiti tugenze ogizingako nga balaajana nti mutute na bano badde basome. Dembe lyabato oba abaana ery'okusoma lirabika nga lyalinnyiriddwa. Twebuuza lyalinnyiriddwa oba. We twogerera bino nga mu ggwanga lya Kenya litandise okwaniriza abaana ba Uganda okuva ku nsale Busia ne Malaba. Olunaku olwajja emmotoka zaalabiddwako mu Uganda eza kale ya kyenvu zibaasi nga zitikka abaana okubajja mu Uganda okubatwala e Kenya bo basome. Anti baamasomero gaggulwawo temwalimu kakwakkulizo nti wa P4, P2, P3 wabula baggulawo masomero gonna ne bamanya bwe bagenda okikwasaganya. Tetugenda kufiirwa baana okugenda mu ggwanga la Kenya abato okusomera eyo byonna. Nina akulira ekitongole ekirwanizi ky'eddembe lyabaana ekya Meka Charles Smile. CEO Alex Sembatia, mwalimu studios, kwaniriza. Kalisubo. Obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Twebaza Katonda. Nti tukyasoma ku gw'obulamu. Buli lw'otuzuukuka ku makya, Katonda omugamba nti weebale nnyo. Kubanga tegabadde maanyi, tegabadde buyinza naye ekisa kyo kye kikusobozesa. So tubuuzaako abantu mwenna mwasuze mutya? Abakedde nga muli balamu, abatalina kyakulya tusaba Mukama akibawe nga olunaku terunaggwaako, aye n'abakirina weebaze Katonda. Waliyo atakirina. Olina omutwalo waliwali nga kayinja onaakola omubisi. Twamukwatanga ne tumusalaasala naggwamu ku masanda ne tuyiwako ekidoodo kyaffe. Ne mulya? Ekyemisana ne kiggwa. Niwe muli? Niwe tuli. Bantu tebamanyi bulamu obwo nti osobola obuyita mu mwaka. Waliwo abaana wano nga bwakaba baleeta mata. Bwakaba nkoko. Dadi baleete chips ate njagala za javas nga baleete ezo. Chokuleti. Omwana akaabi bamwe. Walanga manyo kaabira chokuleti. Laga dadi njagala chokuleti. Tugende mu supermarket gye mwagala omugula. N'ogenda n'ogula wa mutwalo bakana. Nengenda nengula chokuleti ne mumuwa. Kubanga kati iwe mulembe gwe tulimu. Obwa gwe walya kayinja. Togera kulisa mwana kayinja. Yes. Twalya kabalagalo we 10. Ayi agenda omunoonye nga 10. By the way, siringi 10.34. Kati abantu basuwa no bisuula. Ebinusu. Tebikyamukolera makulu. Chokere kwa nawe nabiyitaka ngabiringa bitaka. Hey, sibironda. Coin yenje. Ne ya vita no sijironda. Iyo hiyo no nana. Ezo sijironda. Kadinonda yaji. Alexi watu kide. Chitongole chio chirwanirira dembe lyabaana. Sabiti yewedde omukulembeze gwanga ya tulaga nti abaana bagenda okuddayo masomero. Bato. Myaka. Abagenda okusigala ewaka. Okuva ku kibiina eky'okutaano okukka wansi
abo tebagenda kudda ku somero. Wano twebuze eddembe lyabaana bano lilinnyiriddwa oba kuba mpulira ama ebiwobe mbazadde eyo. Kwenga ali mu baana olowooza tulagawa omanyi kati Uganda nakugamba wano we nakoma okujja nti Uganda ejatuka ekiseera nga kati efuuse ensi ya mafia mu buli kimu nga twekuliyetingire bamafia baffe fengaffe kati abaana ekisooka ennaku zino abaana bakula speed badduka nnyo zina omwana gwe naleeta ewange namuleeta ngaawo muto nga bwomulaba alabika nga myaka 14 oba 10 kale olwaliro alabika nga myaka 2 ansinga ekiwago n'obuwanvu kyokka kito no, yes ayi nga muto kati omwana oyo singa omukuumira okanga tasoma ogenda tandika okufuna ababbi Beweekuliyetinga gweekuliza. So njala gamba nadala Minister wa Education, Mchala Janet Museveni. Nti coronavirus tagenda kugwawo ncha. Coronavirus tagenda kugwawo leero, tagenda kugwawo ncha, tagenda kugwawo mwezi gujja, tagenda kugwawo mwaka guno. Kirwadde kyazzenga bw'olaba malaria we yajja, it was a virus. N'olwaliro kyalwala malaria. Kajjanga akasaana. Yes. Slim yajjanga virus. Nwaru cha mulwala abantu balwala virus silimu kalikauka ne babira ono bafa so chenira ro gamanti ejo inachogera nchacho nchacho ngenda kuchida mulero we must reach to the level of live with coronavirus in our society tusobola okubaako nengeri je tutambuliramu bulwadde buno teka tetuyinza tetuchitesa ako wabula we must learn how to live with coronavirus tuyigetu bela tutya naye tusurvivinga tutya solo jaga mambo agenda kugwa abana rekode kusomero kiregeza nti omwana yali mu P3 nga ine emyaka mukago ba munana ba 10 singo mu emyaka 5 maso nga rasomi omwana agenda kusoma kube kisoka baba ine emyaka 10 ine emyaka 10 na mukaga ogenda muza mu P4 neto tichisoboka so tuteke do tegira ate ekyo kubiri tukiza nti coronavirus jali 100% na yo rwalero bogama nti abana ba kindergarten abana ba tebasoma njagala kuyebuza abana abali mu community ze tubeeramu bote basoba kulwala coronavirus kuba zempita kubana abasukke 10 na 15 na 10 asa to 10 na ngabazanyira wamu ngabaza ili bali mukwevu rugao mu mfufu wazanya abana 12 15 mu community jetubera abo buko na vaisa so bakwata ekizo chindi asobola bakwata niba bara subudde bakwata irawo bo bagamba ndi musomene bagenda okubonera obo kufira kitegeza chindi bwe babanga batekawo ba, okay batekewo chindi manyi nkiso okunyigiriza abazadde abasinga obungi ogamba nti abere mu kisulo na ye kibaino kola government olokuba nti ina effort mulimu gwa government okulwanyisa coronavirus kwanga sene chama zimazali nyingi zajiwewa. Ekyo si kyankiso bazogera nga fena tuwulira ne bakola audit ne bagamba baluwadde millions zibina eza dola baluwadde millions meke za bwezi babayo kwewola katabalika trillion yes. Nalako kubanga tubala sene mpitirivu tumanyizi zalaga okyulira zendo wola ezo sene za bade zikwati bwane ziwebwa amasomero ne gabera nga gasobola omuzadde yandi badala sula million ya sente mu kisulo abinga sosa sula mitwala 5 obwe mitwala 7 whereby intiba musasu government ya musasulideko omwana wasobola kubera mu kisulo yes. Bamukumi bamukumire mu kisulo omwana asobola kusoma kubanga tekigenda kugwa onja kubanga owekitibwa jene ndi Museveni wabadde ayogera yeah. Teyatubadde date chi corona virus wagenda kugwa wabula ya nandi pu yagambye tugenda kubayimiriza bagenda kusoma abanyinda ko kusoma okutuusa corona virus waligwao yino statement bojogera obanga ndaze nti nawe kenyenyi tomanyi kigenda maso so zende woza nti watekedwa kubaawo abazadde fena tuli bazadde zedi ndi muzadde oli muzadde twetegedwa okutuwa hope tuli mugwange lwalonga likumala mu mazisubi nikana yes bonga mandi paka lwali gwao agenda kugwa odi ngale sirimu akyaliwo ni malaria akyaliwo senyiga akyaliwo kati gobonga mamuno paka lwali gwa kitegezo ompadde ebyokusoma tubiyesonywe osanga abagina abakugune bamulaganti anati education wise in the 5 years to come tugenda tukeshiranga fetu didi atenga fetu bade by the way Africa
Nzintambude Africa ntambude nensi za Europe. Yeah. Botuka munsi za bazungu bakugamba nti mu Africa Uganda tukwata kifo kisoka. Mukogera luzungu ne mu intelligence. Bwetu tuogera bala byadalango omuntu ali understanding. Mugezi yategeera yasobola. Naye wono ogenda asija kufuma ba Nigeria. Naye nze osokuya no mu Nigeria dakika 5 nalike Ghana sometime back and the last year. Nalike Ghana naye nga bobera no the other year. Nga boyogera no muntu dakika 5 nalike kwa wayo gira bichi. Godo bwo tobimanyidde mu njogene yawo tusabitegira kwanga nawo kwanga ayogera luzungu ayogera lumichi ninga ti yatutegira kwa luzungu lwoboge fetuogera luzungu oli understanding omuntu wategira bulungi lu understandable so kitegeza nti bwe tuna amala ne tukola kino che tulimu che minister cha yogedde tugenda kudira emyaka emirala nga 2015 kwanga lujatani kokuba ne ba illiterate mu Uganda okija honga bwe basome nnyo cha affecting government naye tugabwa na ba illiterate mu Uganda nga babi vako ne bakona kati nganze okuuga kwagaana toli mu aha era waluwe coach atere kungamba mita masembe ayana ngamba kisibachi sijane kuigizo kwa nemuga manze nakona toli mu uzi aha leko mwana wanga compensating ileo yampugirewo negwe nze kiganye kati zegeza tujja kuba kuna abana bagama nze byo kusoma biganye sicha yize alaba akuliridde omwale yaita ina mubere nga busuna mumiyaka kubina muhaga wafunye bere kuchifuba. Yeah. Ngomga Adam Pifo. Tashovola. Chile geza option jaina ya kufumbiro. So zinandi shovo ziza buwendi. Governmenti. Bionabi yeko la ebikone na inga ebala. Ere uoza kumuntu wana asemba. Umanyi tubali. Governmenti ya Uganda. Mukama asonyo hukia chino. At least selfish somewhere somehow. Wachi. Ere uoza kumuntu utifenatu li mulevemu. Tutwalira mulevu mu ya first class ateka tuinayo na abata ina class mwe bagwa ngabali mu zero class ngali yao yava ku ngo unakurucha ngatayingiza shilingi 15 nenga taba na bayino okulya abo bosanga nga mubi oyo ali mu zero class kati Uganda we betuluza government abana minister boba gagga abana basumira London abana basumira South Africa basumira mu America kati baloza kwera tuli kuleveyo kati baba amegeteka baba bageteka alibaga katafude yo ligena kunyigiriza bameke mabega walyo era natero gama ne gama anti chetagisa bobanga nokole chindu soko tune majority eroza chi towards what you're saying abanji abanji bobagamba chi ngoba zokuta oteka we eteka ifana bitu baba anji bana abali eno wansi obalowoza ko chovana nayo banyoze mu coronavirus awo mu lockdown ngabayi bantu gamba batuwe mmere kaunga kilo mukaga nimba gamba kilo mukaga za kaunga it's not a solution nga amazzi gasigala galinya biru ya mitwale 5 mitwale mukaga omwezi ari kugwanga natona kugwa amasenyazi geyongera waguru unit ya dola ya sinchi 10 nge bilinya nokambuka yakupa kaunga kilo mukaga nebyo jero kilo 5 bikoyesa omwaka mulamba tekisoboka chewandu bado onkolera nganzo omuntu wa bulija amazzi gasaleko amasanyaze gabe gabwerere byo eyo byo nabyo bumpanga kwanga eyo bigasa abantu banji nga wa make a child smile Eddembe lyo mwana olaba weriri obalirinnyiriddwa awe Eddembe lyo mwana lilinnyiriddwa olwensonga nti omwana taweriddwa lukutaweriddwa chance kwa accessing education kubanga education is power knowledge is power buli mwana lwabera nga tasomye abaganda bagamba nti obutasoma buluma akuze bokula notoka miyaka ya fewa no otegeera nto kyo kwesimba obwa president so kwesimba kwa member of parliament atengo laba afuna milioni 25 nuga kalisikana nange nasoma zinandwa denzi funa otani ko kwejusa ebintu bingi olwaliro kati abantu alansogera politics nga byabufuzi amini nga byamfuna it's a business omunateka milioni zana na manyandi ngira kubanga afuna milioni 25 buli mwezi nali okatano omuntu fa asobola yingire mu parliament chivula wawo tuina ba parliamentaries bitano mu mwata bitano mbata bitano tano mu mukaga wa bitano abiri mukaga bitano tano mu tano abantu bitano abiri mukaga bona baze kufuna ku sente zino nika zino sente zibagendo bawa zisoro gasa abantu nkuyanje mabegeno ene Uganda it's a very small country ngane wote kamba member of parliament 10 ana mu mukaga basobolokola bakole gwanga neligenda maso kujja honga tuli basiru. In fact, chile giza Uganda liba buya. Why? Hii, uruwe nsonga. Bwonga mandi, abantu, bichiku, wabibili.
Tosu ategeira gwanga tono weriti. Nga weta gababaka bitano munsanvu. Then in Uganda we are foolish. Tetutegeira. Kuwanga bobanga tosobola kutege a district yem eriberemo ababaka bana. Fo babaka. Kiregeza nti tuli basiru. Sinaboka. Kampala erimu Nsereko. Omu. Bashiri. Babiri. Marende Shamim. Basatu. Jore Senyonyi. Bana. Bali Mwezo. Batano. Segirinya. Mukaga. Eyo Kampala district. Then tuli basiru. Nerubaga. Ekigambo sigera kijjawo ekigambo nti tuli basiru. Kwegamba tetusobola kutegeera. Era n'abantu abo benyinyi abamba ba parliament. Kambogereke ekigambo ekinene. They are very selfish. Beyagaliza boka. Kubanga wali ya abantu abatafuna ade 10 zino sente bagenda wudi bagenda ba millions zisimanyi bimeke ebi. Bibirimu. Bibirimu. Just okwedaviriza. Nenge sene solo kuyamba. Tunulira kato wali nomba Denver kawanda. Ekuba eryali likutemako nojja n'ogwa etula. Lyazibwa. Lirimu ebinnya. Tucha sobola kusala kati ya broking ibwa. Nenga sente ziligendamu boli bodi ya sente zo mubaka numenya nti abaka bana abandi badde bagenda awo tulikole mwe kubeyo liga saba abantu banjo kusinga mubaka omune family ye so ebebe na ebyawa gulu eno bitemerwa ketaka wansi exactly. Ngatuli nyiri tembe ya Uganda efa kuva ku mutwe ku president Museveni kwa president Museveni ebyo bisinga ya bisaininga ko abana badayo kusoma nasayininga tebadayo nasayininga chevula muloko down yatuka na butusi na agamba alero timujagina kusomero deyo nzigaddewo temutambula waliwe yatambula tewali era bakukubanga emboko nga bakugamba nti omenye ebiragiro byo mukulembeze nyomode kati gwo mukulembeze president Museveni bo watu sobola gamba nti aneba nangi negwanga ndiyagala nangi lyange Nandia gade, the best of my country, the best of my people, weo kule mbeda. Awa baki ibita onde, tubeita aga. Nela vyo, west ni mwa baka, bibiri mwa something. Bibiri nsambu, bibiri chinana. Awala roche nda mwemu. Awa baka wo nabachi. Gwomba kumbato soa gyanu. Kwanga, it is just a bilo wazo, opinions. Tuwale bilo wazo mu government, mu parliament. Obyo gireko. Kubanga ekirozo kyenyizo kwogerako seta gabantu 10 kumala chidi saidinga ko ekimu bwabanga kigase gwanga genda tugamenti duwero tina omubakom ntiye bujidi suitu ina omubakom nti buli omwai no kuchikirirwa lwalira abana bayina kubana omuchise ekyo chicham bayina omuchise chicham ekyo chicham abana abato kati wana omuto kali oyagala kungamba nti ewe waka mutabani wo mukuru na yakikira abato banne ya inoku bulirozo banne abato bibagala minisita nachi wala chinji wa bana yatubulira abana walogeze ko mu ofisi ye nagenda yo ku kavalinga maulire gafle nze nagenda yo nembera frustrated mu ofisi ye ngateli kiriyo ngate nnwalira bana yagamba ezisonga sizikola ko Atenga minister wabana. Ezo sizikola kunenga ni kubana. Na gana. Ede ni mvayo. Ngeza kugambachi. Nti gwanga ligenda kuvunda nga lifa kuva ku mutwe. Paka wansi kubana abata asembera yoddala. Bachi omu ta asembera yoddala. Yo nze nkugamba kino nga tukyasobola okuemploying ababaka. Bitano. Atano batano. Gwanga ligenda kutereera. Teri. Tukolechi. Kati kugambi kuva ku mutwe. President Museveni yenyini ya ino kutuka kulevo egama this is my country for God and my country. Aloze kunsiye. Ategire no tege antibana babaka bitano binabi meka. Teba chieta agamu gwanga. Bwabanga tuba de mparlament elimu abaka kumpi bina. Teba na chibakozi. Alino yonge ya hobo ongezi. Then. Bizu vye yonge. Ulacho kababa jeyo. Kwa teba kozi. Era na abasekerera. Jesse Muyingo gambada sovayo. Minister byenjigiri na makati. Nange gwenda kula ze gwen kuzentegera. Jesse Muyingo. Kwa muimbira kuno uimba mchaleyo ngatuli mu P3. Jesse Muyingo. Kati ni miaka ana nena yimbira ku musajjo yo uimba mu P3. Program amukeze songa mu songa. Mwali bana. Omuimbira obuyimba. Nemu yo uimba. Na abana ngati bayimbira ye.
Bamujeyo. Kabayimbireko omuvubuka. Naye nga okumujeyo yandi badde solution. Kyali badde. Solution yandi badde ya kutegeera abantu bakyafa ku gwanga lya Uganda. Abantu bafa ku nsawo yaabwe mu Uganda. Tulifena Eddembe lyabaana lilinnyiriddwa tukibuuza gwe mukwana atulaba. We twogerera abaana baatandise dda okutwalibwa mu mawanga amalala okusomerako eyo. Omuzadde agamba omwana okubeera awaka katukigattaza tukyebuuza. Abazadde bakaba tebalina ssente oba baagala baana kuvaako waka oba abambaga nti memory y'omwana omuto kasita ogireka okubeera enjereere yeeteerako byonna byeyagala ejagendako byeyagala balina kusoma. Nkugambye nti district eziri ku nsalo ya Uganda n'amawanga amalala munaffe zitandise okulamuza ku masomero munda mu mawanga omwo. Nagambye dda nti banaffe abali emutukula batandise okulingiriza Tanzania eryetya mu byensoma. Ojagenda okulanga abaana basaze bavudde kakoba basaze busazi bukoba bazze wali. Abebusi yabo bakitandise malaba bakitandise tulinda bulinzi waliwo ababadde bagezaako okutuwa information ku basomesa abagenze e Rwanda naye nga bavudde ku nsalo ya Uganda ne Rwanda. Batandise abasomesa ogenda bo bakolere abasomesa abafuluma Uganda be basomesa omwana okuva ku kibiina ekyokutaano okukka wansi. Omusomesa adasomesa sini ey'okubiri n'esooka abo bonna bafuluma eggwanga kuba tebalabawo future. Bagamba kabagende eddembe ly'omuto omwana lilinnyiriddwa. Bwe tukomawo tugenda kitunuulira. Tufiirwa ki? Tetulina kye tufiirwa? Tukitunuulidde? Oba waliwo obwetaavu okusiba abaana abo babeere waka banadini bagaanye. Elinnya nzaaji Kasujja Ibrahim Ali, ndi ne CEO Make a Child Smile, akulira ekitongole ekirwanirizi ky'eddembe ly'abaana. Gwendi naye musuuliyozi wano. Tukyali fena, tukyali ku Salamu TV. Olutimba lw'emirembe pulogulaamu omukeeza ensonga mu nsonga 22 ze zibulayo kola essaawa essatu. Ssatu tujja kuba tukuta mukwano tukute. Waliwo abato bye beetaaga ebiremye. Kyetwebuuza biki ababeera mu baana ababawangaaliramu ebitabaweereddwa? Abakulu bakaaba ddagala malwaliro makubo, baabato bakaaba ki? Ababeeramu ennyo n'ekitongole ekibalwanirira eddembe lyabwe n'ebirala y'ensonga lwaki namuyise. Abato Alex, biki bye beetaaga ebigaanyi okubanga eddembe lyabwe lirinnyiriddwa ku ssaawa eno? Nze nno mu ndowooza yange abato tebandibadde na kyebeetaaga. Abato biyitaaga bandi muzadde waabwe. Omutaaba yeetaaga muzadde. Ye omuto yeetaaga muzadde. Kati service bwe tatuuka ku muzadde, omuto tagenda kuba bulungi. So omuzadde alina okufuna ekirungi. Wali owuliddeyo omwana ng'agamba gavumenti tuyambe? Anedda. Yaga daddy, mami. Omwana maama we ne bw'aba mulalu aba maama we, taata we ne bw'aba mulalu nga mutamiiva agwa ku ttaka wali era omusanga ne taata we nga amwebaseeko. Kitegeeza ki nti omwana si ye yeetaaga gavumenti emuyambe? Gavumenti erina kuyamba maama oba taata asobole okukuza omuto obulungi. Nze bwe mbeera obulungi kati kankubuulire, singa nkira ku makya ne Siria olwo lugenda kusaba mmere, nze nsaba emmere nzayogera ne nga njagala ku mmere njala ennuma. Lwolubanja nze zine mmanja gwe agenda okumpa emmere. N'omwana abanja gwe omuzadde. Kwa hiyo uliddeyo omuzadde omwana ali mu lubuto ng'agamba taata we nti owaayo taata tuwe ku mmere naffe eno mu lubuto enjala etuluma. Tekiri. Asaba maama we, maama we n'agamba taata w'abaana munna enjala etuluma. So kati omwana kye yeetaaga ye taata ye maama we okubeera obulungi. Yatafiiriddwako. Yes, service bwe neetuuka ku bazadde abaana bagenda kuba bulungi. Alex, amawanga Kenya kubanga lyo likakasiddwa nti litutta abasomesa baffe litutta abayizi bagenda basa. Kugamba nti kiki Uganda kyegenda okukiwa? Ekyo kyenkugamba nti omuzadde buli lwatafiirwako agenda kunoonya option plan B. Plan B yerwa
either agenda kubba either agenda kubba oba agenda kunonya option ya agenda kucheyo agenda foki kadama nenga musomesa mutendeke agenda muchiyumba atandiko kunaza abazungu atandiko kunaza embwa nenga yasoma chiregeza time is going to come abantu andiko kulaba nokusoma ndimuchi ali makuru ee nga sede zafuna agira nabara mafuri mitwala 3 oba 2 musamu omwezi nenga sene za ino kweso omwezi mitwala 5 bansamu emyaka 10 ko 8 10 ya ku musamu ejise Uganda ebyenjigiriza byayo bibadde waggulu nnyo nga Kenya abana bagukira wano abatona abakulu Tanzania bagukira wano Nigeria bagukira wano ibali kibaleta wano service delivery kati yaweddewo kati andi bate ari kati service bagirina wali kati bobo ino muntu akolere simu mu Uganda wera ogendo jugule Dubai ned ejo chiran government si president in fact government kati kanji gatire wam government singa ari yagala okore ebintu ebisinga fu Kenya Kenya gatte muruka Kenya yes yes Kenya ina emuruka zetu ina wanu za Audi zibichife eri bazegatira wali mu Kenya kati cho ino kola government in fact kino cha adinga apo ne ku minimum employment dira ebintu byo baddo chimeryo bilete wano mu bikolere wano tetujja kubana bwetaavo busi tukawana tugendeeri build Uganda by Uganda bigenda kubera wano gama ntuyagala bagira oil ta mu mulje mu refining ile wano nafe tunde cream gold mujje mu refining ile wano tubaguze cream kati abasomesa batandise okufuluma Uganda abagenda Kenya abaana batandise okufuluma basi zanga abaana bange kananise kwafunya coach abacoaching ila waka tobatwale Kenya ati nina sende zigenda ye Kenya ati nno ntono si ntono nyingi kati e Kenya cost of living yayo ili expensive kwanze mbera yo Kenya cost of living ili very high Siye ni yape jowe ya nubati sanofu na sinji bitano na ugula wali ya maanda. Hawa ibite bidi yeri. Siri nji urukumi luli mwa satu. Bisatu. Ebi yeri. Hii. Urobo ina sente. Ye bisatu mtu walo ugo si mtu walo. Chile giza nisende zedi zinina vali. Fede tu ina sente zinina vali. Chile giza kukulaga. Nti. Wegendo tuka. Tukia tuke sana natucha inabasomesa. Ngabona ba agenda. Abasawo ngabona ba agenda. Kubanga uwano ojasanga olwalero nga sente kivinda nagande abantu wana abaina sente baina nyingi nnyo abalina abataina tebaina ddala atenga baina family che kisinga okunuma baina family baina cha ziba tebana cha zira bilisa kali su chivinda gamandi twita agidwa kutuka ku level nga tufa ku majority Uganda tefa ku majority Uganda efa ku individuals olina basse na wanyandi abiye obumi obumbi ne bamuteka kutesa olaga ayibera omukome atukusibye Rozi mugavu gabizo bumbi kwanga chikaka sibwa twalo sin. Zikumi obukomi. Na sibwa yaho ne bamutana agenda. Obumbi na agenda nabo. So, tweta gido kutegera omuntu wa once. Era president Museveni abantu bandi muchaye. Bacha abantu bacha president Museveni. Ayinzo kwa siye buzibu. Na yenga obuzibu bantu bakoze sabano. Bwe muri sido kucha. Kadijala akula genti president Museveni I know bwe zobonyi mu Uganda. Buliwa. Lwaki fe tumulwanyisa ndugamba yatu yatusibye ko kino yatusibye ko kino lwansonga nti aganyo kwata ku bantu bali. Abayinone ekintu kye. Drone ne zijane zita abantu. Ba drone ya muwamba nti ba musakalogo ba wekanyanya. Drone mbu ya muwamba yali wekanyanya. Ti wekanyanya ndoza. Drone ya muwamba ba musanze ya fode kukubo. Ninga ba mtu wala. Omulaba amulaze bamuwamba droni ya mtu wala bamusanze muduwa ilonga yena jude mboko yena yena. Bamuchapa. Ngenga rubazi menya. Buno buntu bwa menye kale butunule eno. Buno bona bantu okitegire. Ninga droni ya muwamba. Tuba tuli awo ndi ono bamukubi bamuse. Manusi bamubi masi ne bamutta. President nava yo nyinyi nyinyi ku television yensi yonna. Nagamba nagaye twageze kizula nga bantu bafe bakikoze. Then what happened? Just like that. Bakwati. Bakwati. Abantu public erabe gundi ne gundi bebali cooperation yeyo. Baba bakole mitwa yokola mbuchamu. Ne bavunaniddwa. Age of fetch service delivery. Otulaze that spirit eraganti ofa kugwanga.
Naye walobo vayo nga minister wa security no gamba nti banange twakitegedde nti fe tumanyika namba 3 abantu bali mu 10 plus abakabulu agogama namba 3 nti ate waliwo ki group ekirala ekiwamba abantu kyetategeera tukuwade namba plate ze moroke ziwamba zilisted zili kumpi mukumpi 10 ziwamba abantu tuzikuwa nunyezo manyiba nanyini namba plate zirubibani otwe reporti so Tuwana bawani tibanange twategeka waluwe chi group echiwamba abantu abantu bafa sikuwamba bawamba enti bawamba genda kulya kuzina mazina bawamba ni babatta ensi bwebo obulingo obunkenke bweri tuli mu bunke in fact tuli mu bunkenge rona ni manjaga tuli ku bunkenge fedwa kwa yabichu sakati tuli ku bunkenge fedwa tuna minembe yabichu yabichu yali ku muzeyi usimanyi ro mayi muzeyi akalulu nenga te yayimbya nabiri kare kwa imbide na kano so kat oyo ile tumbala tumbala babaita ba political idiots zetu zetu ya mbala nawe tubala abantu abalina credibility nzina ni say president Museveni nti ngatana bakwevuma Buganda tenjagala Buganda yanchawa ngatana jevuma sokategere Buganda service ebutuse ejituseko chichi singo kwechikulu kubanga obuweleza chikulu otunulira amasomero aga government abana abaliyo era banyomebwa. Buganda ine ekintu kyatandika emabega kaabo nti ate ensawo ya Kabaka ewerera abaana era bawo obujulizi nga batikiddwa bamaliriza nti naweereddwa nasomye ku ssente za naye nga Kabaka ina sene mmeka mugagga kimanyi naye ayingiza sene mmeka kusinga government kati abali mu nsonga ezo be batulidde ensawo zinokuyamba abato olina abaana basomera mu masomo ga government lwaki Hao, kutuka yon no. Eso ya government, vetuli ine kawanda. Bulimwana ye nare mire ruwa. Wetuwala mkawanda. Primary school. Muteka yu wale mire duwa. Wale mire duwa nga school fees zibu ze. Taina optioni. Mbele gani? Nitu sindi keyo. Ayambala mire. Yabu umwano ya asumila msumili ya government. No mtu zana asumila mwili ya private. Ono wa private wa P3 asomeso wa P4 ali mukawanda secondary. Gimazima. Hadi gino ko research nzinyoga chenkoze ko research. Chenjogera osoro chimbuza nenchiddam. Ni government bwe kwa nega wayogedde bigatwaga logendo bibo bujulizi mbiwo bujulizi. Omwana wa P3 asomera musomera private asomeso wa P4 ngasomera musomera government. Awo tulagawa Uganda erina plani mu bana tulagawa amasomero gebwe lwa government nzige ntambuddeko amasomero ga government gali marungi nyo okusinga ga private buli muntu yandi yegomera mwana y'musomero ya government diri mbuli kimwe kyetagisa abasomesa batendeke nyo ate bakola with vigilance bakola with knowledge bakola with love with passion bebebwerwa yes beba government abebwerwa Arawano anabaja kusomero nosanga abana gabali mukuyimba biyimba byawe musomero kamilioni kamilioni bali wa bakubendere abana bali mu kibina namusomeza naliwo kubanga nyinyi wa government nyinyi mu bwataba ebikere bitebenju abisamenju kiregeza ki nti chocho kache chisoko tulaga nti government inawe tatadde manyi etadde manyi obintu ebitatu gasa nnyo lwaleero emiti emitone ejireka nibalika abakulembeza abe na yego bagambe buga mintu agalagula nyonyinwanyi ejja kujja speed hiji just speed tuingiza mundu ezo zijja kujja tiyagaso yetu amufulanga byebyo okuya bya Uganda bitulina ne kugamba notunya tiyagas tumweta agolwaleero tuetaga abaana bana omwana ono omutavaayo ekintu kya jjala bakyagenda otwala omwana omuntu bwaba akula obwongo bwe bubanga machine omuto choju programize mutakita kyekyo nzolwairo sazino mongama tugene ensome obunonyako ntondo obwongo tebukyasobola kukwata ebyo kukwata kati ndoza sente kulabirira bana tusa kuteka moyo sakasi wa kusoma omwana omuto yagamba ndinze ntwala kusome omuntu mwalanga kimenukira abanyanga ni daddy Dilo sigenda kusoma nga sikidi. Namuga mwana wange soko lindeko ngenda kulaba ngenda kukeza atencha. Oyo tuleke. Ebyo kulimba byanzugwa ko kati. Olimbi olimbe paka lebi wewe. Olimbi encho kere nche atete yera bidaira ke mwana ga daddy jo ngami nti nkera. Kusome. Nadi la sikidi.
kubanga yaloza kusoma kati nzate bwengera kumacha ndoza chimuha lero sifinye mitwaro 10 aba wakabagenda kulya sente bagenda kulya acho lwa lero ejendo so endoza very different so nze ndoza we ndinja kudayo ku chintu chenna sokedeko nyankugama nti Uganda we must learn that you know message njitwale wa genet mu 7 ne president mu 7 muteke dwo kutegera nti line gwanga teligenda kugwa mu coronavirus tuteke dwo kutegera nti tuigenda kubera otutia ne coronavirus mu Uganda atenga tulibalamu banadini che bagamba banadini bagamba yes. Amasomero go nagagulu oyala kungamba Tanzania baweddemu Tanzania ankaru ned hi bute basi bawo kati yakala nsezi tuwetolo dezagula amasomero katoku kati bocho ogamba bobe basi fetu tye nyoko na virus ku Singapore Kenya ya single face abantu ndo zaano mu East Africa njagala kubuuza baba ata tubabalinga abasiru wabada tegira wata fakubantu babu. Omwana wa Uganda, Alexi, yandi bade tumubalanti mugezi nyo, omulaba wa. Uganda wana abana bamwe, mubalaba wa, mukuyia. Abana bafe, bagezi, ne tebaina service. Tebaina bikozise, buba service. Kani zinyangu kubuli, wana Uganda singa, blimwana vayu, bamu tumbula. Singa Uganda ilikule vondala nyo. Nebo kule chintu, nga wachi criticizinga, kubanga lwa wagendo chifuna mga balala. Wali agamba hao yu, wamana ita wagenda tutawanya. Hakula tia gas. Hao yu. So nga ate, nje nagamba kuwa program jidwa kwa wane, gama ndi singa mkwa ato muntu akoze chintu chili fake. Chimpa okutegira nti ali close to the original. Nti omujja mu buja fake na omukuba kenfofu exactly. Na akola origin. Na ye wakua tango koze fake, bakusiba. Singa sanga omuntu akubiye senti nga fake tomusiba nga sina musiba njagala kumanya obwongo yabujjewa ogatta kubwongo nakolere nemanyi ono no wakubide fake notes aina byasobola okukola binji nde kyenkola mukwata nenonya abakugu nembaga njagala mubangula omwana ono okukola ekintu kino tumweyambise obalusi nje tuzikubya tusasula sente mpitirivu South Africa wao. Hey, tukufuna yose tukula kanne kuata bana abana ababade bakola ze fake ne mbatwale eri. Ne baba kugula ne tumanya nti watu wadde twaye mitwalo 10 tugera kuwanga mitwalo musanvu kwa bano baffe. Oh. Kitegeza nkendeza ne ko expense yenge dokola chi okola. Bwesa ngo mwana akoze echi motoka. Ayinza okubakala akoseza injini ye motoka enda nazimbe chiyumba nachiteekawo. Manya wano abana bano bosengo bongeramu. Na yetu kuma, President Musa vina sanga kwa mwana waliye katuwe mkampaini ye ndoza. Na sanga mwana katuwe nga koze chumoro kena na mvugira muko. Biyako mao. Waliye ocha mwurira? Tebiyonga. Exactly. Katileto mwana uye manyete, babaso bolo kukula chino. Chile geza, ono mwana avula mwuzi magezi. Katukole kule wano. Elizimbe mwuroka. Tujava saje German. Tupasa sule sere zunana kubanga wano sere zigende obwerere. Zigenze mbabi hapa fuzi, mbabi mbabi tano, funa hapa mbabi vidi, sendo zikuwa doziteke mwe koreo liye motoka. Ojewa gami mwejemu yigiriza abantu wa fechi 10 okuzimbe motoka. Kole tulita de Uganda. Tulita de mbilioni zibitano, wabachi 10, wabi vidi. Tulita de mweyo company yoka. Mwejemu yigiriza abantu wa fechi okuzimbe motoka. Bwela maloku yiga burunji, neba kuguka, nga mwemuda iye wa mwe. Tukila kuda mwuku zimbile motoke wabwe, tukila kuda mwugule motoke wabwe, chitegeza achi. Esende ezibade ziingiranga ezibade zigenda ngo sasule motoka ebweru zigenda kendera omwana ngagula wane motoka omusoro ntugumujira ko wano buli kimu kiri wano mu Uganda nayo lokuba nti waliwo abalowoza ndi aha kibo kina jja wano tujja chifiro bali jja bali kyaswa kuingiza motoka kufuna sende bibagendo kirwanyisa mu Uganda twakonye koko ku ministry ya abana yabantu nulire biki byebadde lino kolera abana byetakoze Ngogambi, abana tebaina kibitaaga abana bitaaga muzadde waabwe kati ministry ekola wochi teina makuru kati kankubule kati jawambulire ministry nga weri wabade uko na vaya swala bika bana ku street saba labi ani abajeko ministry yabajeko nedda ginda ku subate bulikuba na sawa za lero bakomiye hey, kati ministry ekola chi e abana njagala kuompeyo mulimu specifically ntibwa ministry ya abana Mulimuchi.
Nange mbuza minister na tulwanisize kisaddaka baana mwe okuva emyaka jone jibaddewo kyali kikomi te kikoma twali minister ya baana weri abaana banji abali abused abaana banji abali raped mu community banji bafunye ebizibu ebyenjawulo chevde government we don't need that minister minister jitwetaga twetaga parliament a minister of gender and what bajira gender and what ya gender egata male and female chechokacho twetaga kati ni yabana eriwo kugumaza na kufuna sente oli kuliramu kuliramu just please gwemba yo muli mugwa akoze gwe tugamba nti okuva ministry yabana lo yajja kino chekoze jimbuli twagala kumaliza program nga nabana olwayo kusawa ya lero yandi bade kati alwanirira abana wamwe hongayo gira sina ulaji kati akulachi make a child smile kibina kyabwa na chewa kiwanira dembe lya abana abadde babagabirira ensimbi kati kirabika bali nyiddwa baba yimirira kati no katika nkubuli mwawedde government ye yawedde atetia kati omanyoku omanyoku banga muri mu match muri mu penalty atene weteba golo gwe kenyini golo nojo kwa heno jetebira mu golo munda kati government ye yakoze president Museveni yakoze chenyini kitia kati olwalero bwe mbamba dene chitongole nga nyingi nga nina abana 10 benyamba abali mu shelter ya yes. Bonji jakoga bizingenda bakudiza abana ogena bakwa to bazeyo mu government na yeyo era niko kuyamba abana bayo bo baddo yamba ngo buyambi bwina kati bitongole babyo badde 12 kati kalugwa icho kulabira ku cha Wiro International ina abana fe betule situinga to jiwa Wiro International singa abana abo olwalero government ebajja ko sene nga tabacha swa funa sene ngira bakolana ngembazeyo mu community obazayi yale ni bakoleji ngira balisa mamfu so government yekubye yekubye goro okusiba sente zijja mu goro chevde gamadi President Museveni yali motegere chili chumwale chini chachogera nnyo. Yali motegere anti President Bobby Wine is not a problem. What's a problem? Service delivery. Eva mwana. Nze singa na President Museveni. Nandi kubyenga Bobby Wine professionally. Bwayogera ku kintu kyonna nga nze nchikola. Ghetto, ghetto, ghetto. Nga tereza ghetto. Bana nga bavubuka, tuina minimum nga nji creatinga. Singa tereza. Kadewe mufula. Mufula mchogere ndia chao mufula risacha wange ya kuletera reporter tena kana mulwanyisa bwaleta kino bali bubu bwaya kino ngachikola ko enchagira chiddam omwaka gumwa bibabiwe ye manyanda engudo tuli mungudo ambi olugudo lwejini mwalulabye ngatulukola kubanga luyamba bantu and it's my obligation as a government to do it so boyoga yale banange enemeza banange yamenyesenga tujikola tagira kudamuga ku meza TV ade semu otika katugule endala ogenda ojatuka ekisera nga lucha nacho yogeda nga byonambi koze ko nka dimbulya ogenda kunwanyisa kuchi sinzo okuna nega ogama mba ade DGF yabike ebujirira obina ebira kiregeza anti oli akuwa magezi mucham yedagana goba DGF eba wasende mwagala kuyeka ah muvude mba katika kubuze yewe yali ayekira government ani ya muwasen tusibule tuvwa so njenja nsema yuka ngamba government yange je singo kwagala ennyo nti nadale cho adale cho gedde ko manage ya bide ekintu cha GDF DGF echamaz machiri nti so ebaleke kuba egina tuke ekiseranga techi aina option ate bobo oli mu government ebintu ebimonge na bileka bibeewo naye binaba otogenda kuyakitinga na busungu yale yakitinga na amagezi jaungo chisachinga kola bidala chine chitubwa chiba chitofu nchikole de magezi chi bakoshoningo bagaiba nnange maika munya chemukole chichamu ononyinge lijokola chi jo chizimba neto to vibe vi kwa uja chikuba natinga abantu tusakutusa service eri bantu NGOs zikola bitundu kumpiana ku 10 kati singo mano no zisawansi ana kuchimuntu kwa zifiringa kubanga ne nkaga yenyini chichali chizibo jifiringa so nolo cha abantu abade batulaba ku Salam TV nja kubebaza nyo management yone ya Salam TV thank you so much for the good work you're doing for the country atene tumira ko abantu mwina abali ekawanda mchiga omugezi
Gutu ina chefu ye kafu mbeka wanda. Ya achari mumchigo omugeze enule baguma. Baguma. Anyway, mbala msiza kumwena mwena family yange. Hawa meke child smile mwena ne NGO board neba. Hawa limu NGO zone izwa zila bida abana. Temu guwa mmanyi tukize katonda tibuchimu chijia kugwa mukama abankumi. Amina. Tuyanza ge. Mkuru CEO wa NGO ba kitongole kiyamba abaana okulwanirira eddembe lyabwe okubasitula chewing okuva ebweru w'eggwanga ne walala n'abato mu ggwanga la Uganda Alex Sembatya. Kwe tubadde olunaku olwaleero kagambo akamusoyezera akabasoyeza nti kirabika ensimbi ezibadde zibaweebwa kuyambako ku baana ate ziyinza okuba zaalinnyiddwa mu eggere enkozesa yazo ndowooza odita yagenze okulaba nga sinnungi. Byonna agambye temugwa musuubi NGO ze ziriwo ku lw'abaana ab'eggwanga lya Uganda n'eddembe lyabwe agambye nti temugwa maanyi mugumiikirize. Tubadde bwetyo olwaleero. Ddembe ly'abaana lye tubaddeko omuto gwa mulina manya nti ayina eddembe lye tolirinnyirira. Uganda efiirwa obuwanana n'obuwanana n'ebintu bingi singa eddembe ly'abaana lirinnyirirwa. Eddembe ly'abaana lilinnyiriddwa. Sigala ng'okyebuuza erinnyanzaaji Kasujja Ibrahim Ali tubadde bwe tutyo olunaku olwaleero lwa bbalaza nakusoma mwezi munaana mwezi ogwokubiri omwaka 2021 mugumu. Nja kwagaliza byonjagaliza kozeni kawe ya Shafiki ane mugannange Majidu Abdullah balala okuvujjirira okulanga tutambuza gye bali bayitirivu nnyo. Awangalesa abasajja Kabaka Buganda n'abagereka agerekera Obuganda sangala mbogaza nyese makokira akule. Anja kwa geza benja galiza. Kume. Salamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Eno ye Salam TV.